kitalo nyo kitalo dala echa Lady Grace sofe mbuwangwa nino natugamba mwezo wachi nene nina vini ee tukwe kanga chori na ye amaziga tuwaka kabi finga abamu soseko netutuka netulio kinga na ye sabamu kama amwechi umule chirunji atamula muze chisebi sobye kuba fenali yoku na ye Grace echitufu finga abamu sokako zinalimva kuyimba weba itesemoto ni waba wankubile simu na akubila ni manager wange so chitalo nyunga sina genda wala manager wange Tobias Lutaya tata wina ya afude abadde mulwadde naye wenva wana atenzi luka Masaka kwa mzee ya mazo kufa manager mugambe kiri ranze kangende eno na afude wanechiru na enzira yi Kampala na hivu nari mva yu batu kubila ni bagamba omusajja kilevaje ya gamba wali uwe moto kefunye obuzibu nestegede yani mukebere betwajja nenengera abavubuka babiri ngomwemi mwajiweddewo jiulise nga ayiga musaayi ngomulala atudde yali muganda wala gafaya amiri sengendo nangamba tokwata ku bantu abo polisi eyinza okusiba kubanga bajja kubuuza byotamanyi ne mugamba polisi abantu fe gavumenti tulina okuyamba abantu oba tetubamanyi oba tubamanyi nenyimirira tugenda okwetegereza yenyini ya mirina agamba ono muganda walaga fire tukenda okuulira nga laga fire ngamba ndi eno nga ali mu mugga wansi enda okuulira nga alimpa ngamba abamwe yanamenyesa amagulu kyetuva tukkirira wansi nendagira bounce ono ne mugamba abantu abo bateeke mu motoka abali waggulu ne tukkirira ne tunonayo omwana omulala namutegeredde mu ddwaliro nti ye kabuye twamuzise jjo enamayumba naye namugyayo nga simanyi nti ye kabuye ne tukkirira ne tujjayo alimpa ne laga fire bwe tumala obbassa mu mmotoka ne ŋŋenda okunoonya ku biki byennyinza otutandikirako ng'amasimu era nafunayo essimu ya laga fire n'ey'omwana oyo kabuye yafudde naziwadde bannyinizo ne nfunayo n'ensawo ya laga fire kati mu kuvaayo ne ndaba omuwala mu mazzi ng'ali mu mazzi mu mugga ne ŋŋamba omwana ono wadde yafudde tumuyambe naye nga simanyi nti ye Grace kuba nali sisuubira nti atambula nabo ne mpita bawunsa nankwatirako ne tumusitula naye bwe nali mmusitudde engeri gy'ekiyingize nasitula ekifuba ne mmwetegereza ne ŋŋamba manager ono Lady Grace naye namuteeka mu mmotoka nga mmanyi mufu ne nvuga engeri kkubo gye riri byabinnya ndowooza yajjanga ebasunda abalaajana bwe balaajana naye nga ye asirise bwe tutuuka mu kkubo nnatera otutuuka e Matugga natandika okuddamu okusika omukka naye ng'abimba ejjovu bawusa naŋŋamba yimirira ono mulamu ne mugaba bwennyimirira ate bwakutuka tudduke tugende naye poliisi yajjanga engoba bwennyimiriza bwe neewozaako era kaleerw awo bankiika eppiki zaalinga 8 paka bwe natabuka ne bagantwala bantu bano naye nasooka kawempe ne baŋŋamba nti tebakola ku bantu bazaalisa ne mbaleeta emulago ne bamuteekako twamwanguya katanda n'alimpa ne bamuteekako okisijeni ekirungi abasawo baamwanguyira ne bafuba okukola nga bwe ndaba bano bwe ŋŋamba ono yonji oli situle ono leeta ono ate kwata wano ate oba oli eno ne bakuyita eno ate ndugga ono naye nafuba nnyo okulemera ewali Grace kuba gwe nali mmanyi nga njagala dde engulu ne tugezaako ne bantuma eddagala ne ngula buli kimu kye baayagala ne mbibawa Grace ne bamuteekako oxygen naye yaddamu nassa n'endowooza ateredde nga ndaba olubuto asa bulungi naye waayitawo eddakiika nga 3 nga ndi ne kasasa kuba kasasa yansangawo ne mugema ne ndaba amaaso kuba nali mutaddeko nnyo amaaso ne gagenda ne ŋŋamba kasasa omukazi afudde kasasa n'aŋŋamba tekisoboka ebyo byuma ne mugamba afudde era kasasa yandeka mu ddwaliro ng'amanyi mulamu naye saawa 11 ez'okumakya omusawo nanze ebbali nanga kituufu kiganye naye nga tannafa bajja abasawo bonna nga bapika nga bumanyi omuntu gwe bapika nga yaguddeko mu mazzi nga bakoowa ne baliyita omulala n'apika ne bayita omulala ne batuuka okugamba naawe pikamu naye nga nange ebyempika sikola ki sibimanyi kituufu Grace n'alema
Nengezaako ne mbegayirira mumuleke awo tukole ekisoboka ne mbabuuza kye beetaaga okuba nga tebamutwala mu mochi ale ne bagaana naye tulina mmusoosaawa. Ne bamuggyawo ne ndeeta ate Kabuye. Kabuye olwamuteekako oxygen n'asirikirawo. Ne baleeta akaveera ne bakamubikka ne mmanya nti naye akoze ekyo. Era essaawa zino alimpa bamwongedde eddwaliro liri Gayaze ly'abamagumba naye naye ekifuba kyazzeemu ate okutuka. Tumusabire nnyo. Ate Lagafaya ye yasimattusa zeema kindi yagenze eggulo. Wabula muganda wa Lagafaya yayabika akatago bakajeemu. Amawugwe bagasazeeko saidi agajjudde omusaayi. Bamulongoosezza mumusabire kuba ye kati gwe embeera ye nange kati neeraliikiriza. Era gye navudde ekiro okujja wano. Mpozi omwana omulala yali ayulise mimwa simanyi bantu be nabalaba naye simanyi yaani. Ye gyali bamututte ate mu ddwaliro eryawe gye balina omukolerako. Alimulako naye bamukyusizza. So mwenna bagenda okuyamba alimpa. Temutunuulira alimpa ng'omuyimbi omu. Mutunuulire n'abali mu malwaliro kuba obuzibu baabufuna ku lwa alimpa. Senga alimpa teyali ng'asobola okutambula yekka bano tebandifunye ki? Naye olw'okubaffe abayimbi kati ndi n'ono, ndi ne manager, ndi n'omulala avuga n'abalala. Bwe bafuna obuzibu leka kutunuulira nze nzeka. Tunuulira ne bano kuba nze mbambaleetedde ki? Obuzibu kati bantu mukuba amasimu mumbuuza alimpa, mumbuuza ssente ate alimpa. Mumanye nti ssente waliwo aba opponent bakubye baweereza 219. Essaawa eno bakuba bazimbuuza naye nga beerabidde. Baweereza ku lwa alimpa naye beerabidde nti ze gwe baziweereza nkyasipeniga ssente ku bantu be simanyi. Kuba we bankubira sijja kugamba nti sijja kugendayo. Okitegedde? Tuyambagane we mba muyamba alimpa n'abaana abaana mbayambe basobole okusimattuka. Ne bazannyo abatuyambyeko Dr. Baker nkwebaza kuba yayimirira naffe ebbanga ddene ne we nasuliranga eŋŋandu nga Grace mbeera naye Dr. Baker ng'atuyamba mu buli kimu ate era abadde yamaze okumpita ng'ayagala nze ne Grace tubeere balidda bya bandi nga ebyuma birina nga buli kimu akitukwasizza naye tekisobose saba Mukama akuwummuze mirembe wabula nammwe abali wano tubeebaza mwenna abazze okumuwerekera. Nneebaza bannamawulire baakola olugambo okuva lwe nabatuusaako amawulire mpaka kati bayimiridde. Era ekiro nabadde nvumirira nnyo abafamiry ababadde wano nga muvuula bannamawulire. Kintu ekyo temukiddangamu. Temukiddangamu. Obuuza simanya bitugasa ki ebyo. Bikugasa ki ono wabadde ojja kutegeera nti mufu. Muwe abantu ekitiibwa. Oba oli mulokole oba toli. Naye mwakoze bubi okumanyira bannamawulire. Temukiddamu okumanyira bannamawulire nkizeemu. Ate ne bapresenta aba radio ne TV kano kalango kagende gye muli si mu bubi. Grace okuva lwe yafuddemu kuba ennyimba muzikubanga bulango. Naye essaawa zino takyalina asobola muyita nti kwata abiri. Senga bwe muzikubye ng'afudde bwe mwazikubanga mulamu abadde ajja kufa azimbidde abaana kuba bandi muguzenga bbeeyi olw'okumumanya ennyo. Naye mutulinda kufa bwe tudda mu corporate TV radio mwandibadde mutusasula na ssente naye ffe ekyaba tulesa ne tutabanoonyerezaako kuba twagala mubeere nga mutufunamu naffe mutuyambe. Naye muli mu kukuba nnyimba za mufu kati nange ndi wano nze bamweyana nkuba oluyimba naye ndowooza mandwa zange zinnyamba. Ze ndwawo okutwala oluyimba ku TV kuba nnoonya ssente ze ŋŋenda obbawa musiime nga siziraba. Ne bano bannamawulire nze mbayita ne muga sirina kola ky'olina okunkoleranga munno. Era mbeebaza bannamawulire nze tebanteekako ffoosi ya ssente. Naye aba TV ntya okubawa ennyimba. Ne bw'olaba nga lusomesa ggwanga muyimuke. Gavumenti. Mututaddeko emisolo. Ffe tusinga mu Uganda ogw'emisolo. Tusasula baana okugitimba waggulu 1,000,000 bwe malaye ennaku 3,000,000 tutimba baana 15-2 okola ekivvulu ebbaluwa ziva naggulu n'ogenda ku buli poliisi n'oli signing ate n'ogenda ku kyalo kwokoledde era n'obasasula. Tusasula kanso buli kimu tuwa emisolo naye teneero si tugiwa naye temuyimirira naffe mu bizibu. Bwe tunaabiyimba nga munoonya okunkwata naye nze ndi ready mujje. Kuba byennyimba bituufu tubonaabona abantu bali bubi. Banabaana singa gavumenti yali esiima abayimbi ne musiima bye tukolera eggwanga bano bandibadde bagagga
ensisi tu singa Tanzania, Kenya, wa South Africa na walala government ya supporting abantu bayo ne wanononya nokola video ku street ye Kampala ne bakugoba mutugoba mumanyi nti bye mukola mugwanga sibituufu mutereze gwanga bye byange gulesi umula mirembe pechi muri kyange sigira kudewa ba weraba Tambule mirembe Grace weraba weraba Grace Omotozi aviri nawe Bweze bwachi nene ni mama nabine ni Bwencho nisaba mukama Katonda kulamuzi chisa Kabaka bulamu sano ngo mukama wange yaniriza omwoyo gwa Red Grace okutuusa mikono gya Katonda. Bwentyo bwe njogedde mu buwangwa n'ennono. Tufa mibiri naye omwoyo tegufudde manyi Grace gy'oyo olaba. Siima abo abakoze ebirungi gy'oli. Ateera nsaba mukama akusaasire otuuke mu bwakabaka bwe. Naffe ly'ekkubo tulisinkana. Ngotawanyizwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine woli wulijja okubanga likutukirako ddala bali mu ggwanga lya Uganda namwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba kuba ku 0 7 0 9 8 5 2.